Mabube family. Honey! Oh, chichi! Oh, my goodness! Buzi. Don't show me now! Put it out! And have your messenger! Oh, what a messenger! Nakuleta nagambe olina ogumira ebyafu wakkiriza okunjagala kati sokolindeko sokolindeko tonkwatako emmese ekugambye eki nene kweti kati olabye enjeru waliwo neetera okujja eyina envi egenda sooka kubuja muzukulu muli mutya muje muli bannaye kati nno tuteyo mukibu eno gyenkulidde kati ate nze zinsanyusa ate ompuleza kuddayo tolwatako jajja ntobayita kati oyagala kuntuga kati tompita nahani kuba kati bwongo onyiziza jajjange yankuza kati erirako eyagulogi tonkwatako tuula takkana kansokenda beengeri basu adekandeka sokoleke kati oyagala kunkwata matayi kakati omanyi kyobaokola omanyi kyebagala wayimbiremu oluyimba yimbamu awo bagenda ate kati nno bweduwawo yimba jajja wenvi yajja nze kati neddirayo gye mbadde nkola kati giya tokyukanga kati nokoyimbyako akayimba kati genda osooka bajulira emmere eyingira kikuwekera olina okuyiga ebintu byebabikola ate nno otandise okwebuzaabuza kati laba nno okyali awo laba eri eisala ate tokwatako ekizibu kyolina kiri kimu tomanyi bajjajja nga abankuza kyebaagala kati tuula nkwa amateeka ga wano tuula tuula ate tokaaba amateeka ga wano olina okubeera nga ogenda buli kanaku bajjuliranga emmere kati oli omulaba dde uli mulabe oyo ziribaako nta webamita ziribaako jajja ziribaako leka omubuuzeeko omwana ono ye muzukulu lujja gwe nawasa naye nonsobedde kati sooka otuulaawo zibiriza amaaso bagendeomusota gwentera okuyonka dekanta kati oyagala kummega kigo tonyweza kale ntegedde kaŋambendako kaŋambe emisota gigende bwewenyenya kukulumye kakkaniraawo tewenyenya amajjajja ziribaako genda Mabube family.